Abasuubuzi b'omukatale ke Wankulukuku bakoze fujjo omubadde okuma ekyoto n'okwokya ennyama nga beekulisa amyuka ssentebbe w'akatale kano Rebecca Nambatya gwe bagamba nti aludde nga bakumpanya nga kuno kwatadde n'okubba ebintu byabwe mu katale. Bino bibadde oluvannyuma lw'okujja obwesige mu Nambatya gwe balumiriza nti yabbye amatooke abiri ku mudaala gw'omusuubuzi omu ku ssaawa 9 ez'ekiro nga yeefudde alambula abakuumi b'omu katale kano. Nambatya agezezaako okwewozaako ng'ayagala baleete abajulizi kyokka nga basinga babadde bamulumiriza nga bwe yabbye amatooke ga munne nga tagamuwadde. Wano Nambatya bwalabye nga batono be bamuwagira n'asalawo okufukamira yeetonde abamu ku basuubuzi kye bawakanyizza wadde nga balabadde bagamba bamusonyiwe. Ate ssentebbe w'akatale kano Mwiru Emmanuel asabye abasuubuzi okusonyiwa Nambatya kye bawakanyizza era nga bavudde mu lukiiko nga beewera nga bwe bagenda okkuma ekyoto nga bamwekulisa okuva mu ntebe ate nga bamu bawakanya eky'okkuma ekyoto kubanga bakikumira bafu. Namyalo Yudaya yakusakidde eggwire lino Club KD TV 1. Yeah, I'm so focused. I'm going to get my mom.